utagifuna bandikira cyane. Was Mr. Henry Kabubi, age 50 years, a resident of Pumamboga in Pumamboga Parish, Kabubi Division, a businessman dealing in land, found with the accused person. The first play that this court finds the truth is substantial and leaves the accused person on bail. The said presented by Mr. Richard Bilibum and Mr. Ivan Chaze opposed the bail application. It was their submission that the sureties are not substantial, that Mrs. Tuanuka Florence was of advanced age of 67 years and therefore unable to execute her duties as a surety. That Mr. Kawi Henry had no identification documents and unnecessarily Emmanuel was just shocked with no cash with the accused person. That the resident of the accused person is not clear, as he has two homes, one in Pumamboga, another in Gombe, Matuga, and yet brought to court only one identification document from Pumamboga. That all the suit did not demonstrate that their capacity to pay the non-court bond if the accused person absconded. The issue is whether or not the accused person has satisfied the conditions for grant of bail. It's settled law that if the accused person has a constitutional right to apply for bail, which court can in exercise of its discretion judiciously can grant or refuse to grant the said bail application with reasons. See section 20, article 23. Sub-Article 6A of the Constitutional Republic of Uganda has amended. I've addressed my mind to Article 28 of the Constitutional Republic of Uganda on the right to fair hearing, which includes the right to presumption of innocence. I have further addressed my mind to Article 23 of the Constitutional Republic of Uganda on the protection of personal liberty. Article 23, Sub-Article 6B states, where a person is arrested in respect of a criminal offense, in the case of an offense which is filed by the High Court as well as the subordinate court, if that person has been on remand for 60 days before the trial, that person shall be released on bail on such conditions as the court considers reasonable. It is this Article 26, Sub-Article 6A, which introduces what has come to be known as mandatory bail. I have examined the record of the court. I find that the accused person took plea on the 22nd of May 2025. Today, the 23rd of July 2025 will be 61 days in custody. The trial has not yet commenced. The state has not yet disclosed to the defense. In my view, he is entitled to mandatory bail under the provisions of Article 26, Sub-Article 6B of the Constitutional Republic of Uganda as amended. Because he is entitled to mandatory bail, this court will accept the sureties as presented. In the final results, I do hereby release the accused person on bail on the same conditions as his co-accused persons. We will execute a cash bond of 5 million. Each of the sureties are execute a non-cash bond of 50 million. Accused person not leave the country without leave of this court. The part shall come up on the 25th of August 2025 at 9 o'clock. Yeah. Oluvanyuma ennyo tufunye
buweerero bwe buluddewo myezi 2 ng'ate ne banne be yali nabo baali babawadde bbeeyo walabika okuba nti wabaddewo kagenderera ak'okunyigiriza eddembe lye naye oluvannyuma tulifunye kituteeka mu mbeera nti ffenna we tuli tetujja kussa mukono mu nsonga yonna olwana mpaka ku ddakiika esembayo tulwanye mpaka ku ddakiika esembayo era obuweerero ne tubufuna era tukkiriza nti n'ebigenda mu maaso tujja kuwangula kuba tewaliwo obujulizi wabula bwakutunafuya nakutuzza mabega eddembe lyaffe oba n'obwesigwa bwaffe bwe tulina bwali bugezaako okulinyirirwa ekikulu nti abakulu abo baleetebwa n'ebiragiro nga bazze kutyoboola nakufuba okulaba nti abantu tebafuna ddembe lyabwe naye nebaza Katonda nti naffe tetwakkiriza kutyoboolebwa era twali tugezaako okubalaga nti kye bakola kikyamu era ekkooti olwaleero ebaprovince nti kye baali bakola kikyamu. We have got freedom, or our colleague has got freedom, but it has been delayed. Of course, just denied, it's just delayed. It has been delayed. This person would have got out from prison long time ago because his colleagues are all out of prison. So they were just violating his rights to keep him in prison for more than 2 months, which is unfortunate. But this government is fond of behaving like that. But we shall fight on. When you fight on and you persist, you get your freedom, which we have got. Yeah, our brother Noah Mutwe has been granted bail today. We condemn the very, very prohibitive bail fees, because you cannot say that a person like Noah Mutwe should pay 5 million shillings. Now, right now, as NUP, we are going to pay that money, like we've been helping many of our people. But you can imagine if it was an ordinary citizen, where would you expect them to get that 5 million shillings from? That is why many times people are given bail and they cannot afford bail fees. They end up remaining in prison because they cannot afford the bail fees. So we condemn that, and especially because these are trivial charges. You know, for someone to say that the police officer Twine incited Noah Mutwe to use a paver to hit General Museveni and all that, ridiculous charges to say the least. And I want to use this opportunity to also call upon the judiciary to quicken or hasten the bail application of our other people at Chitalia, the Eddie Mutwe's at Masaka, because these people should be presumed innocent until proven guilty. That is a presumption of innocence. Our laws presume that a person is innocent until that person pleads guilty or until that person is proven guilty. Nakolwalero nti muganda waffe Noah Mitala abasinga gwe mumanyinga Noah Mutwe aweereddwa oba akkiriziddwa okweyimirirwa newankubadde ekisooka conditions muziwulidde bamusabe milioni 5 oyo muntu bawasuubira bagenda zijjawa era ffe ng'ekibiina fe abakoze eki abazitaddeyo nga bulijjo bwe tukola kuyambako ku bantu baffe naye kakati imagine ng'omuntu wa bulijjo abeera eyo abeera agenda kujjawa ssente bwe zityo omusaba milioni 5 so nga mumanyi olutalo ne bwe bagamba nti omusango bagudismissiza oba bagobye mumanyi olutalo abantu baffe lwe bayitamu okufuna ssente ezo okuzibaddiza so ekyo tukivumirira nnyo n'ekirala nti ensonga eno etuta obudde bungi nnyo tekyali badde bwe kityo naye ogenda kwesanga nga abantu baffe bangi nnyo babeereyo ne bakandalira mu makomera nga tebaweebwa bbeeyiru kyetulowooza nti kimenya amateeka kityobola eddembe ly'obuntu n'ebirala bwe bityo. Muganda waffe oyo nga bwe mmanyi talina musango gumusibya byonna obiwulira mbusimanyi omupolisi Twine yamwincitinga kati you can imagine bwe yamwincitinga mbu akwate peva agikube mwami Museveni kati egyo misango gya kikaki gyosibira omuntu ebbanga eryo lyonna so ekyo tukivumirira naye n'ekirala kankose guno omukisa okwogera ku bantu baffe abalala abali mu makomera kubanga kati Noah Mutwe ye at least afunye bail naye mukimanye nti tulina abantu baffe abali ekitalya ba Machete ba Kato Umaru tulina abantu baffe abali Masaka ba Eddie Mutwe n'abalala abali ku bisango sanga bitategerekeka naye banga lyonna lye bamaze mukomera muliraba
era gye buvuddeko nga bakansi bajja bagamba batuwadde deeti eyaba ab'e Masaka ne bagamba bagenda kukomawo nga 14 ez'omwezi ogw'omunaana naye laba ebbanga eryo lyonna lyonna lyebamaze mu kukomera kati nga edi mutwe ne bamutulugunya ne bamutuusa ku mbeera eyo naye abalamuzi ekitongole ekiramuzi ne kitamulelizinga ku beiru oba oli agenda afune obujjanjabi obusingako obwo. So olubadde luwanvu naye nga bwe nagamba kooti ewasooka okumumba bail terina kumibwa muntu mekanikale olw'okuba state erowooza teyanteereddwa. Obuvunaanyizibwa bw'okugaana okuwa omuntu bail against a constitutional command, kooti erina okuteekawo real ensonga ez'essimba, terina kuteekawo ndowooza yaayo nga bwe twalaba olwasooka. Omukisa gwe tufunye mu kino nti kooti eyongedde okuggumiza bulijjo kye twogera nti abantu bakwatibwa nga tewali nsonga, nga tewali bujulizi, naye ebbanga lye bamala nga tebannaweebwa bail ne babanga basaavinga ekibonerezo. Okuggumiza amaanyi n'amakulu ga presumption of innocence olwaleero kibadde ky'amakulu nnyo mu mateeka, okubeera nti nno omuntu ateebwa olw'okuba state eraze nti tenaba kwetegeka kuwuliriza musango, ekyo nakyo kya ttendo. Katusuubire nti ne matters endala kooti bwe tunuliranga embeera ezifaanana bwe ziti yeeyambise issue ya presumption of innocence okuba nti eta abantu, so si nga state bwejja ng'ewakanya bail ng'etwala omuntu ng'azizza omusango. Tukisanyukidde ekyolwaleero, tusuubye nti kinaakola ne ku balala. Kyateereddwa olw'okuba nti abadde aludde mu kkomera naye nga ne state tennaba kuba ready for trial, ng'ate n'ennaku ezo ezirambikibwa mu mateeka ziggwako, ez'oyo zasobola okubeera actually nga ziweddeko, ez'omuntu asobola okukwatibwa n'akumibwa mu kkomera ng'okwozesebwa tekunnaba kukola ki kutuuka. As we told court the last time it denied bail, bail should not be denied mechanically simply because the state does not wish someone to obtain bail. There has to be reasonable grounds against which bail is denied. The obligation on the defense to provide grounds for bail does not take away, wish away, justification for denying it, like we saw in this matter. Well, at least there is one issue that we are happy about as lawyers. It has been now the order of the day that the state picks up someone without evidence, with no iota of evidence, even when they are not ready to proceed with trial. Many of our people have served more or less sentence during the time within which the state is not ready. That the court has raised it today and has released our client on mandatory terms, I think it is the way to go, so that the state stops this practice. Of course, he has already served, even without any evidence available for the state to start trial. And we know this is the end of this matter, like it has been in so many other cases. The case should stop. Police should stop. If you do not have evidence, why should you bring someone before courts? So we are happy that the issue of presumption of innocence, which is cardinal, the constitutional command to bail to any person who deserves it, is granted not at the whims of the state, like we've seen many decisions from judicial officers. You said you want this to apply to even others who have spent. So many people. For example, in Masaka, since the beginning of this year, February this year, 7 months down the road, you could not even have a matter fixed, bail application fixed. It is against the constitutional command to a speedy trial that you can even fail to have a date. To hear a bail application says a lot. In Masaka, we've just received a date for hearing of the bail applications for Achireo, Chivumbi, Gaddafi and Smart, and we are yet to receive a date for Eddie Sebufu. 7 months down the road, you know, it says a lot. I think Masaka should also now borrow a leaf
from the decision of this court today on the presumption of innocence and the right to a speedy trial. You cannot hold someone 7 months without hearing the defense on its application for bail. So that is where we are heading as a society. We need to do something about this. We can't look on that a court like Masaka can fail to have enough judicial officers to hear a bail application. Really says a lot in our justice system. Mu Luganda kwekyo okubeera nti nno okuva omwaka guno gwatandika kati kumpi myezi 7 nga tulina Akireewo Kivumbi, Gaddafi ne Smart Wakabi nga n'okufuna obufunyi olunaku olw'okubawuliriza nakyo kifuuse ekizibu. Ne babeera kati egyo emyezi gyonna nga balinga abasaavinga ekibonerezo obatalina bujulizi bwaleeteddwa mu kkooti kuba nabo tebuliiyo. Tukimanyi nti abasinga be bakwata ku nsonga z'ebyobufuzi bwe bamala okweyimirirwa biba biwedde kuba baba batwalibwa mu kkooti nga tewali bujulizi bubalumika. Toyinza kuŋŋamba nti omusango ogwaliwo mu 2004 ng'atandika kaakati tuge ebbanga lino tonafuna bujulizi ku sweta n'akasimu ka Tekino, naye ng'ebyo nabyo n'olemebwa n'omuntu bakusaba mu myezi 7 yeeyimirirwe kooti n'eremwa n'okufuna olunaku n'abalamuzi okuwuliriza emisango. Kimenya mateeka, kimanya constitution. Kwa constitution yaffe egamba omuntu yenna aleetebwa mu kkooti ayina ebbeetu bunnambiro okuwulirizibwa, the right of fair hearing, ng'eyambisiddwa mu kkooti eno. Bw'obanga bunnambiro state teri ready kuwuliriza musango gwe oba guwozesa aba alina okuteebwa bunnambiro. Twatuuka ddi wano okubeera nga kkooti etuuka okugamba nti omuntu katumute ku mandatory terms olw'okuba mwe temunaba kuba ready. Ekyo kiddayo eri poliisi balekeraawo okukwata abantu baffe naddala nga tewali bujulizi bubalumika na kutandika butandisi musango ne twesanga nga basaavinze ekibonerezo ne watali musango. Ngaisitata wano nuwa mitala gwe bamanyi nga nuwa mutwe. Bannange nebaza nnyo abantu bonna abanyambyeko kubanga omwana we be bamukwata nze gwe basooka okukwata ne mbatwala ewaka omwana ne bamugjayo n'abula ennaku 4 naye alina mikwano gye egyamutimba buli omu n'ayiga Nuwa ne bamulemererwa ne bamusesema ne bamuteeka e Nateete. Nze kenyini ne ngende Nateete Nuwa ne bamugamba tebamukkiriza kulaba muntu alina kulaba nze taata we nzekka. Abantu ne beeyiwawo bangi ne bamubawo ne bamutwala Ekira Road. Ne bagamba kati taata we yakola ki? Yamubuulira. Ne bamukomyawo ne bamuleeta mu kkooti naye neebaza nnyo omukulu Lubongoya yali tamanyi nga simulabangako. Naye omuntu atubeereddewo nnyo kuba ku makya bamutwala Ekira Road yasindikirawo Kanso Katana. Kanso Katana yali tamanyi ne mulabako nansindikira omwami gwe bayita Jonathan Erutu. Jonathan Erutu ne njogera naye nantuma byantuma nandeete n'aleeta omukyalo omulala Juliet be baloya be tubadde nabo ne mwami Semayizi sisi mweno mwena mwe tutambudde. Ne neebaza abafamire yange neebaza senga wange omwami Kiwanuka ne neebaza meeya bane beebale tubeererawo. Atubeererawo tulina mutabani waffe akola ku super bannange alanze Nuwa. Twebale nnyo bannange mwebale nnyo nze sirina bubaka bulala. Neebaza mwebale nnyo bonna bannange mbeebaza buli abeereddewo Nuwa. Mwebale kutuyamba mwebale kutubeererawo kwa singa temwali mmwe Nuwa baali badde bamubuzaawo ne tutamulaba bangi ababuze. Wangi amanya gange nze Kabubi Henry. Nange bannama amanya nze Lunkuse Harriet nga nze nzaala Mitala Nuwa. Nga nze nzaala Mitala Nuwa bwe bamanyi nga Nuwa mutwe. Bannaye neebaza buli omu olw'essanyu eringi lye nnina. Neebaza buli omu akibaddemu aba TikTok aba Facebook mwenna bannamawulire mwenna na buli omu yenna akibaddemu mwenna ab'ekitebe
mwenna mbeebaza ab'ekitebe omwana wange mwabadde mwebale kufaayo kuba okuva lwe baamukwata famire ye mikwano gyonna emikwano kuba kati emikwano gifuuse Luganda bannaye neebaza nsanyuse nnyo. Sente zino obukadde obutaano zibasaba ez'okweyimirira okiraba otya nga maama? Bannaye sente zo era nga nze nga maama mbadde sijja era zisobola naye neebaza buli kinoomu akikoze okubaayo ng'omwana wange bamuwa beyiro okufuluma. Talina musango, nze mmanyi ntabadde na musango naye mbeebaza mwebalire ddala. Ange mpitibwa Babirye Marion nga nze mukyala wa amanya gange mpitibwa Babirye Marion nze mukyala wa Mitala Nuwa amanyiddwa nga Nuwa Mutwe. Bannaye nina essanyu lingi nze simanyi na wakutandikira era ntuusa akakisa kano okwebaza kansole Wisi Rubongo bannaye simanyi oba bani naye ng'ekitebe kyonna ekya Nuupu nze mbeebaliza ddala kuba mutubeereddewo okuva ku day one up to now ng'era mukyaliwo. Mbeebaliza ddala Pulezidenti wange Robert Kyagulanyi Ssentamu bannaye mbeebaliza ddala n'abamu besobodde kumenya amannya. Mwebale nnyo mwebalire ddala lugendo terubadde lwangu mwebale kutubeererawo kwa bannaye nze sirina kyendi singa sibbo batubeereddewo ne batulabirira waka na buli kimu n'omusibe nga bamufaako gyali. Bannaye ntuusa akakisa kano okubeebaza mwenna abatuyambye bemmanyi ne besimanyi benjatudde amanya ne mwenna nsonyiwa bannaye n'essanyu lingi mwebale nnyo mwebalire ddala. Bannaye mpulira bulungi byemutegekedde sisobola byogerera wano naye nga bannaye essanyu lina lingi nnyo. Erinnya lyange nze Florence Namyalo Nakimwero Kiwanuka nga mbeera Lungujja. Nze neeyimiridde mutabani wange muzzukulu wange ate Nuwa Mutwe abantu gwe bamanyi nga Nuwa Mutwe naye nga Nuwa Mitala Ramsey. Twafuna ekikangabwa ky'amaanyi kubanga ebyaleero abantu bwe babakwata oluusi bendinga apu nga tetuzeeyo nakubalaba naye Mukama wa buyinza omwana waffe abadde eruzira babadde nga bamuleeta ne twewaayo tumweyimirire nze omukubo yamweyimiridde era neebaza ebitongole byonna naddala ebyamawulire ebizze bimulanga mwenna bannange mwebale nnyo bannamawulire tuli basanyufu okulaba nti omwana waffe olwaleero avuddeyo. Twebaza ekitebe kya Nuupu SG Secretary General Rubongo yatubadde nga naye buli bbanga alina omutima mulungi omwana oyo tubadde naye ne Lopu tubadde naye ne Chairman oba Meya wa Kawempe Meya omulamba neyewayo neyeyimirira omulonzi ekyo bumulaba nga kikulu so bwe tubadde nze ne taata ne Meya bwe tweyimiridde omwana waffe era tulina obuvunaanyizibwa okulaba nti tumuzza aripootinge nga ng'ekkomera nga kooti bwegambye. Obukwakkulizo bwe bamutaddeko mu bulabe mutya mwenga abooluganda? Obukwakkulizo bwangu kubanga bye tubiseemu. This is not the first time okulaba emisango naye nga ffe tuli bantu abobuvunaanyizibwa tetuli bantu bawovyovyo tuli babuvunaanyizibwa era omwana we banabanga bamwetaaga ajjanga kulabika nezo ssente tujja ziwaayo. For our colleagues' freedom regained today. We welcome you back, Nuwa Mutwe. We are so humbled by this. It has been the grace of God. Of course, we know that judiciary is a spoiled one. What the country is going through needs prayers from all over. To all of you who have wished Nuwa Mutwe well, who have prayed for him, the President, our dear Lope, the Secretary General, all well-wishers of NUP, all those that are standing on the side of the oppressed in Uganda, thank you very much for demanding for Nuwa Mutwe.
is finally out, and we are happy about that. About the cash bail that is now becoming rampant in the judiciary. Of course, we know it is an ATM machine for the country, and we know it is a sign that we no longer have freedom in the country. But I want the government to know and note and remember that freedom of speech, freedom and human rights is given by the Lord, not by anyone's mercy. So they should know. Even the Constitution of Uganda states it very clearly. So they need to know that. But nevertheless, we welcome back our colleague from detention. At least he's free now. Thank you very much. Okusookera ddala nebaza Katonda nti omulwanyi waffe avuddeyo mukomera era afunye eddembe lye ery'obuntu eryamuweebwa Mukama Katonda waffe. Nuwa Mutwe tumukulisaayo, nebaza bannayuganda bonna abamubanjizza, abayimiriddewo ku lulwe era abakoze kyonna ekisoboka okulaba ng'avaayo. Nebaza Pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu, nebaza LOP, nebaza Secretary General, ne bannamateeka ba NUP bonna, ne ba foot soldier bonna, n'abantu bonna abaagala eggwanga Uganda mbeebaza nnyo. Obukwakkulizo obumuteereddwako okusasula miliyoni 5 kaashi teri kufuluma ggwanga nga tayogedde obulabo butya? Of course tukimanya ekisookera ddala judiciary ya Uganda yayonooneka. Baateekawo akantu kaabwe ka ATM machine kankayite bwe ntyo okusobola okusolerezaamu bannayuganda essente ez'ekimpatiira n'okubabbiramu kyekisinga obulungi. Abakimanyi obulungi zino bail za cash n'omusango bwe guggwa balina ozikuddiza. Naye teri yali akkubidde essimu n'agamba jangu onoone ssente zo. Kujjako ng'okitegedde olina okuba ng'osomeseddwa nnyo. Ekyokubiri, bamutaddeko obukwakkulizo obumalako eddembe lye ery'obuntu. Bannange eddembe ly'obuntu Mukama Katonda yaligaba, terigabwa muntu yenna. Ate ne Constitution ya Uganda naye egaba eddembe eryo. So njagala kusaba busabi judiciary yaffe yeddemu yeddeko ekolenga ebintu ebitagiweebuula. Briefly in English about Noah's bail. First of all, I want to thank Dobozi ndi kansala omukyala okuviira ddala Komamboga na Kaweesi Betty ntwala okwesiima eri ekibiina kyange ekya NUP tibannange mwebale nnyo mwebalire ddala. Tubadde mu struggle ebadde enkakali nga kuliko obukwakkulizo obutayinza kusoboka nga ng'okugamba nti bagenda kuta Noah Mutwe oba gwe bayita Mitala. Omwana oyo abadde mutuuze wange mu kitundu kyange era nga mumanyi mulungi nnyo. Simuwulirangako mbeera yonna eyinza kutiisatiisa mukulembeze w'eggwanga nti ayinza omutuusaako obulabe. Naye ne ntwala okukubiriza gavumenti eno nti ereme kutuyetekako baana misango gitali mituufu. Weewaawo mubeeramu abalinamu ebitali bigenderevu naye ate bo bakisussa we kyandikomye. Omwana ng'oyo abadde innocent kubanga n'omulamuzi abadde amulaba automatically ali innocent talabikako yadde okubaako omutujju. Bannange twebaza ekibiina kya NUP okutubeerawo kubanga ffe ekyalo ne famire tubaye tetugenda kusobola ssente ezo. Obukadde obutaano ekibiina kyaffe kye kitudde Pulezidenti waffe Bobi Wine. Bannange weebale nnyo weebalire ddala. Tusiimye nnyo nga ffe ab'ekitundu ky'e Komamboga. Bannange yadde bagamba nti NUP tetukola naye NUP ekola. NUP ebeerawo bwe baddawo nti gundi abonaabona gundi abonaabona. Bannange Bobi Wine akolera ddala ba SG bakama baffe bonna ba LOP bonna beebale kubaawo n'abakulembeze bange ku kitundu tubadde wamu. Tweyanziza nnyo tweyanzeege. Omwana era kibadde kimukosa nga ne wengenda naye ku prison okumulaba aba amanyi era we bamubuuza muzza kulaba ani omwana yayogera ng'ayogera linnya lya taata we olumu walaba n'abasirikale ku TV oba bali ku birala aba amanyi dadi we waali awo ng'akuyita mami laba Mitala Nuwa wuuli ate ne mpulira nga nkaaba naye ate nga nina gguma bugumi naye bannaye mwebale nnyo mwebalire ddala ebyo bye byange bannange.